Lino lye dwaliro lyange erya Big Herbal Clinic e Kajjansi. Neliriranye Stanbic Bank e Kajjansi. Gwe mulwadde wa ulcers bw'onojja eno sira kujenjo kuwa ku ulcers. Ewonya amabwa aga ulcers. Ate lino ly'eddagala ly'enjo kuwa omulwadde owa ulcers ng'alina constipation tafuluma bulungi. Kano ka bag kamu kojja okusula mu mazzi agabuguma onywe nga buli nnaku ojja kulaba ng'otandise okufuluma obulungi. Ate bw'onteeka ku kyayi? Era one ku kyayi. Kano kayamba ba constipation abatafuluma bulungi. Ng'okuggyako ekyo, lino ly'eddagala lye nkozesa okujjanjaba ensenke. Otonyeza butonyeza ku maaso, ensenke n'ewona. Nina amadagala manjiko wano ku Big Herbal e Kajjansi. Nina sirapu eno ewonya emisujja egya buli kika. Nungi nnyo ku musujja. Eno wane sirapu nungi nnyo. Omuntu onywa bujiiko bubiri ku makya bubiri olw'eggulo. Ku bakulu n'abato. Nungi nnyo ku misujja egya buli kika. Wano ku Big nina ebika by'eddagala bya njawulo e Kajjansi. Nina sirapu eno ey'ekifuba. Ewonye ebifuba ebya buli kika n'ebyalema byonna. Nina ebintu bingi, nina eddagala lino, ddungi nnyo okumanyiga ekisajja. Omusajja onywa kano akacupa konna omulundi gumu ate nga likolerawo. Mbasaba abaami mwenna abateesobola mujje mukozese eddagala lino, kuba katono kangu kakunywa terijja bakaluubiriza. Nina eddagala eripakinge mu tea bags za njawulo. Nina lino nalyo liri mu tea bag, likola bulungi nnyo. Boosting immunity, of destroying cancer cells, ni parkinga mu ngeri ey'amaanyi kweka nditekane mu bbeera olw'emigaso obutafuumuuka. Eno tea bag e boosting immunity, eri antidetoxidant ejjamu obutwa mu mubiri n'ebintu ebirala bingi ateekolanga brain booster. Buno bulimu 25 obunywa paka we bugwawo kamu ku makya kamu olw'eggulo obunywanga chai. Ku Big Herbal nkola ebintu bingi nnyo. Nina eddagala lino erya hormonal imbalances eri abakyala abalina hormonal imbalances nga zibalemeseza okuzaala. Nalyo balinywa butondo 10 mu mazzi agabuguma. Ate nga wano ku Big amadagala amaka agakaawa tetugalina, kuba tugezaako okugyamu emigaso gyennyini. Okukaawa okwanditiisiza omuntu akulaba okujja ku Big tukugyamu ekiba kyetaagisa. Then ku Big Herbal nina ebizigo bino birungi nnyo nze mbikola. Bino bya anti wrinkles bijjamu enkanyanya zonna mu lususu. Kyetaaga batulabike nga tuli bato saawa yonna. Nembererako neno herbal lotion enekola ku bakulu n'abato. Nungi nnyo kuba erimu herbs ennungi ezibisa olususu. Ng'oggyeko lotion nina eddagala ery'enseke. Abakyala bazibukula enseke. Nalyo lirungi nnyo ate terikaawa. Ate lirimu emigaso emikenenule. Nemba n'eddagala eddungi ennyo ery'amannyo. Bw'ali eyo ng'amannyo gakuluma lino lyoteeka ku mannyo akawuka ne kafa n'ebibuno ne biguma. Buli alimu amannyo kusaba ojje ku Big e Kajjansi. Ennamba y'essimu abaagala okunkubira okumbuuza ku bikwatagana ne herbs eza Big e Kajjansi eri 0772 48 482. 0772 48 48 82. Ng'eddagala ng'eddagala lyo lyanika mu ngeri ya njawulo. Eddagala eryange ndyanika mu solar dryer. Wenti bwe ndyanika. Kati njiteeka muno nfuna eddagala mu nnimiro ya Herbal Garden we ndijjayo nga nditeeka muno. Ekirinnyanisa muno emigaso gya ddagala obutafuumuuka. Muno mwe ndijja bwe mava ku step solar dryer nina mingi lwakuba ndazeekeemu. Mwe ndijja muno ne ndipakinga mu tea bags. Kati lino lyolaba wano likyali bisi. Terina kala nga liri. Ate ndaba waggulu wateekayo endabirwamu mira. Ate wansi ndabayo ekya bulaaka.
kati eno mira ngiteka naliteka ku solar dry eno olwo omusana we gukuba ku mira eno ebbugu muliita mu mangu ebbugu muliita mu nelikwatagana line eddagala ebbugu mulisoka kudduka paka eno wansi eri echa black no eriyo echa black eno surface ya wansi eno bisiga kala ya black olwo ebbugu mulibe eri waggulu we lituuke eno ku black ebbugu mulibalingi nelikaza line eddagala mukateeka kino kitu yamba kwera kanti eddagala likala mangu nelisalwa mu solar dryer biyinza kumala mu nnaku nga mmeka kati kisinzira omusana okuva gwase nnyo olunaku lumu tuyinza okugyamu lino byonna nga buli naku twanika ntwanika nakolamu apartments nyinza okwagala lino nga lyakomu n'embalansi lino lya kirala kwegamba steps mwetyo bwe nyanika eddagala lyange kati kano akaveera kayamba ebbugumu obutafuluma era bwe mala ogiteeka mu solar dryer nga njiggalawo nze bwe nti bwe nfumba eddagala lyange nkiteeka mu stainless steel ene pipa ya stainless steel mwendireeta nendiyiwamu nendifumbiramu kabeera kajudde eddagala liyinza okukoma nga wano kati wali nenzijuzaawo amazzi kati wendifumbiramu no ino stainless tetalaga tevaamu bukyafu ate kale akasaawa kendaba eri waggulu eri bagiyita meter gauge yendaga temperature kuba eddagala lina temperature kwendi parkingira nga liri ku 60 ng'emigaso gyalyo teginafa kugwamu kati wendaba nga gauge erinnye ku temperature mwenjagala otandikira odikenenula nga nsumulula nga ndireka nga litandika okutonya nga bwe ngenda obbalaga muno we mala okuteekamu eddagala nga ndikumyemu omuliro we manya nti meter gauge endaze 60 degrees nga nsumulula nga liyita mu kapayipu ako nga lijja muno kati muno mu kapipa kano mulimu oluwaya luli oluvudde eri waggulu naye mulimu n'amazzi aganyogoga amazzi aganyogoga gakola nga kuula gakuulingisa omuka nze kozesa steam omuka oguva eri we gutuuka muno gunyogoga at the end of the day ng'eddagala erikenenule n'emigaso gyamu gwonna litandika okutonya nga bw'olaba wano kati neritonya ly'eddagala eddagala lino litonya mu mitendera omutendera ery'amaanyi ennyo erimala okwekenenula lidda kungulu lidda mu foomu ya oil kati erya wansi nalyo liba ddagala obujja waggulu nja bubalaga maasoko oba bulinga lubutobuto eno sisitimu gye nkozesa n'okukola perfumes n'obuwoowo bwe ntyo bwe nfumba eddagala lyange kuba eri wano oba ofunye emigaso gyennyini omuntu gye yandinywedde kati kibake omuntu we aba alina kunywa just butondo bwa ddagala okuwona okusinga okunywa erinnya ennyo okusinga okunywa obudomola okunywa mu bikopo akuya ebikopo kino kyanakikola okumpruvinga kumutindo gw'eddagala erya habo bwe mba amaze okufumba eddagala nga njagala kufulumya amazzi gesaagala wano wensumulula ne gayiika amakyafu agakyetaagisa payipu luno ndukonektinga okuva ku taapu waliwo taapu wali ekyemmanga yeereeta amazzi aganyogoga ne gayingira muno okukuulinga ebbugumu ly'eddagala eriva eri eno payipu ereeta amazzi ganyogoga ge gakuulingisa wano kati nolyo olaba mu kadomola ly'eddagala erikenenule emigaso gyokka ebitalina migaso wano ewaffe tetubigabira bantu kunywa obungi bw'omuliro tebulina buzibu omuliro egubeeramu nga mungi bijja mangu omuliro kati tuba tuteekamu mungi ene pipa efumba ebidomola 20 oba 5 kisinzira omuliro gwe tukozeseza mu lunaku lumu omuliro tuteekamu mungi olw'obwangu ne dimandi y'eddagala gye bujja eyo tekisoboka kufumbisa masanyalaze gye bujja eyo tusobola okukozesa amasanyalaze era tunaatidwa kuba gabbeegi gatwala ssente nnyingi ate lokale wano mu uganda tulina ebyobugagga bungi okozesa enku n'osevinga bwe mmala okugya eddagala mu distillation process nditeeka mu separating funnel separating funnel eno enyamba okwawula eddagala eka n'eritalika kati nino oluli waggulu olulinga lubutobuto ly'eddagala erika ennyo kati no eriddako ye namba 2 eddagala tuli distillinga nga bulaba abafumba walagi nti balina mandule walagi ne jule
katina fetuina this is yetuandi senga mandule walaji jule gwe tutatunda kubanga bete bichaina mugaso byetu smulula ne biyika kati wenti bwe parking eno separating funnel enyamba okwaula eddagala eryamaanyi eritali ryamaanyi kati nsumulula bano bwenti eddagala neriyika nsumulula wano eddagala namba 2 neriyika bwenti kati weriyika nenda banga lituse ukali akali waguru akalinga ka oil eryamaanyi ennyo awo nensiba ekitegeeza lino eddagala lino lirala kati nefuna lino eryamaanyi ennyo n'empakinga bwenti era n'ensumulula eriyiika bwenti bwempakinga eddagala lyange kati omuntu aba atutte akacupa bwe kati aba atutte liri very strong anywa butondo just butondo wakati obutondo butaano oba kkumi omuntu aba afunye emigaso gyennyini gye yeetaaga kati ate ono n'anywa limjiko ne mwenna at the end of the day muwona bwentyo bwempakinga eddagala lyange. Kuprogramme dagara jajja yomurundu kuno. Musawo Helen Gaggawara owa Big Herbal Research Clinic Kajjansi atunyonyodde ku ulcers. Atugambye nti endya yaffe ne Isaiah foruse ezongeramu. N'olwekyo genda bakukebere osobole okufuna obujjanjabi obwamangu. Bingi byayogedde ne byatayogedde ajja kubiteeka mu bukedde olupapula omugo tukuyita jajja w'abaana gufuluma mu bukedde olwokuna. Olwo nalwo lugule. Nze John Weraga tusisinkane omulundi omulala. Thank you.